The Buzz UG omukutu The Buzz UG kwetu chali The Buzz UG kwetu chali wakula sofa amauli genkuletede kati mauli lega kwa taku dad Andre on the beat ne girlfriend we ompia kwa yaka funa kubaita Bobo Shan Bobo wadao tugubila mawega kwa na kugama team uluva nyuma lwa dad Andre neni na Rose oku ending a relationship yawe dad Andre ya salao afune girlfriend ompia era girlfriend we ompia gwali na yekati bamuita Bobo Shan onumwana mwala TV presenter akola wali ku STV atenga actress mwana mwala ono alabika bulungi anyirira buli kimu akirina era kati wenjogera omukwano gwa manyi wakati wono mwana mwala ne dad Andre omukwano gwa manyi wabula nakugamba nti mabega kwa nakugamba nti esawa yonna ba planning okulaba nti kintu bakikola official esawa yonna ba planning okulaba nti kintu bakikola official wabula esawa zino amaule genkuletede Dad Andre abade ne ente kateka yokulaba nti achala mu maka ga bazadde ba mwana mwala ono Bobo Shan mwangu wabula program esawa zino amaule getufuna kiraga nti Dad Andre achusizamu olunaku olokuchala mu maka ga bazadde ba mwana mwala ono Bobo Shan Dad Andre achusizamu program kubanga program ebaddewo ebadde ya kuchala mu bwangu naye Andre azemu nachusa program wei wabula uchoino kumanya nti we kumira ku mukutu The Buzz UG njia kubanga kuletera updates zona nkutegeze lunaku chi o Andre lwazemu kuteka okulaba nti achala maka ga bazadde ba mwana mwala ono Bobo Shan The Buzz UG wano kwetu chali ngabuli jo wetulio kulaba nti kutusako updates zona zona simanyoba Nina Rose awulira ati okulaba nti Andre esawa zino apepe ya ne mwana mwala ono Bobo Shan Bobo etegeera buli omu ategera mune omukwano gwa amanyi gukula buli rucha ndoza ne Angela Katatumba kati esawa zino wali omutima tegumuteredde kubanga mabega kwao Angela Katatumba abadde yakagamba nti esawa zino relationship ye ne Dad Andre ebadde egeza babadde bageza okulaba nti bagizzaawo mpola mpola naye kati esawa zino ndoza naye tacheba akakulaba nti Dad Andre era amuleseo nasobola kubanga agenda nono mwana muwala Bobo Shan The Buzz UG kwetu chali wetulinga bulijjo okulaba nti kutusako esonga nga bwe ziri oye Dad Andre on the beat omuku basajja baffe abali talented mu entertainment industry on songwriter muyimbi ate producer ekyo kiba ky'amaanyi no musajja yomu ku bantu abali creative mu ndongo musajja wa amaanyi yomu ku bantu abage abayiya ennyimba ez'amaanyi mu ndongo yaffe soka kati tulina kubanga tumwa respect ya amaanyi Andre on the beat tovako ku mukutu The Buzz UG wetuli okulaba nti kutusako esonga nga bwe ziri wano tuba tuogera creative and performing arts music analysis ne commentary abakugutuba nabo